Jowero Ssenyonyi atabukidde ab'amasomero lwaki basaba ebisale ebingi ng'ate abazadde munnange tebalina ssente ekiviiriddeko abaana obutadda ku masomero ogenda kubanga ate obifuna maaso awo. Bobi Wine naye mwerina ky'akoze omukulembeze w'eggwanga kyetaagisa ng'ate mwe kyerabiddeko. Ye omuyimbi Gloria Buki w'enjogera yamaze dda otusulamu akatambi k'obuseegu. Amelia Nambala naye era kyekimu. Ate ye Pastor Mondo banange naye yeyambula dekula hivu byonna ogenda kubanga obifuna maasawo. Tamale Mirundi Junior ne maama we nabo bazeeyo ate okulambula omwoyo gw'omugenzi oba omubiri gwe we gwawummuzibwa. Mugamba mutya mwasibye mutya bantu bange ensonga za Suna Ben ne Nambwayo nabyo tebinnaba kuggwa ng'enkola yaffe. Mbasaba video no mugimpe like era nensaba gwe wenna atannaba kusubscribinga wano ku Suvia News Extra nti mukwano subscribinga era onyige ne mu notification bell olemesubwanga byonna bimba ateekayo wano ku Suvia News Extra. Nenyongera okusabira mu mwina abalwadde abakosefukosefu nti nsaba ekisa kya Mukama ate kibatuukeko. Sigenda kulwisa era nga nkutandise n'omuyimbi Irene Namatovu. Munnange nga omanyi bagamba nti neegozadde akukubira engoma n'ozi n'ate ng'oludda okuzaala kujagana. Munnange waliyo kachallenji kaleyo ku TikTok. Kachallenji munnange ne maama mami Irene Namatovu naye asazeewo ate akenyigiremuko n'emuwala we ndowooza balabye ng'ate we kajja okusobola okuvaayo obulungi. Kino ekintu njogera kugwe n'omuzadde osobola okukitegeera. Munnange afaadha mwina masaho ng'akubiriza abakyala bonna abafumbu abagambye munnange ba maama Yesu wadde biyita ate ensangi zino biyina empisa ebite bikyategeereka naye munnange guma obufumbo munnange bwava eri wa Mukama Katonda. Mwina masaho ng'ababuulirira kuba munnange fe abantu omuntu atubuulira amazima ate munnange tumunyiigira kansooke mpulidde gwe wenna ajjamu kyojeemu ate naawe era alabe vidiyo n'ogirekeraawo ate era munnange si musango kubeera kwagala ku mwina maaso wano yina. Ola nange father akubye ku mutwe kale katumulaba tonoba tweyongere kwano okunoba tekunyuma tekujja kwogezaako bulungi guma musajja munnange guma kazi liyomba liyomba funa buia bubluetooth teeka mukutu warani ko kuleekana ngo kuba music funengeri jo jewetetenkanya jo mutetenkanya manyamu omuntu wo nanti mukulanganye mumanye chimubude buno abafuluta yes yoyo uwo mubude buno abake ketamanyo yes mwagalire yo makeup wabanga aweddeko mbula okudduka ninga yoyo yewuwo figa ya chankala naye yewuwo wawasaka pote bonekati njovu obankubye nnyo mwagale nga bwali ofune emirembe weyagalire mbufumbo bo weyagalire makago okutusokola ki onogenda muno bu chips and chicken bujja kulya ezizo ale bujja kuuba uyo kadi bujja kumenyera yenkizi ami na boluganda nywera no uwo gwe mukulanganye naye terera zekamba bagambireko era wabanga yatali teyazze wano woddayo mugamba faza sentamu yagambye terera terera kunze kowo okubungeeta onnoza kano onnoza kali ale mujjukize nti no nesirimu gyali bino bi serious this is not a joking subject. Byebyo nate ebigambo bya Reverend Father ajemu ekyokuyiga ekyo kirungi ate naawe atafunyeemu si musango naye nga munnange atukubiriza w'oba ng'osazeewo nti ogenze kufumbira oba omusajja ogenze kuwasa manyo oyo munno oyoyo gw'ogenda okubeera naye paka ate
mukama wali bawulira so si kirungi kudda kulonza lonza ateno ino omukazi ateno oli mufumbo chokati no sigala ngo kyakomboza abantu bebali kale bwe tweyongera yo ne Amelia Nambala munango no nayongedde okulumya mujjawe chokaye mujjawe ali eri ali mukutambula kuzi interview yuyo wadija chigozi yuyo wani ye Amelia Nambala agezeza ko mulagati ne wona atambula ne wona akola ki omusajja chikirize chigane na mubanza muina mutananto ndaba wenjole so omubiri banani ayino omubiri kale bwe tuli bwe tweyongera yo ne mwana muwala atenga muyimbi Gloria Bugi ono no webugenza okuzibira nga yamaze do tutero obwerere bwe bananga bana bubuwala kiki ennyolwa ki bannange emibiri gyammwe mujiwa kitiibwa omubiri go yeekaalu ya Mukama naye maama ennaku zino bo abaana emibiri bagitambuliza bwerere ku social media munnange emabega kaawo sitaani luli ye yalinga atukema naye ennaku zino kati abantu bo basazeewo kwekemera sitaani naye nga kiki ennyo bannange tudde eri Mukama tweneye ekitali ekyo obusungu bwa Mukama bugenda kutukolako era nga bo bajjaji batandise dda okusala omugambo abalabye obutambi bwa mwana muwala ono mwana muwala ono buli omu agamba mbu era bo baali bakimanyirawo si ku nyambala gy'abadde ayambala mbu yenna abadde ajja ku stage ng'ayambala bubi ng'amabina gonna gali wabweru bannange nyongero bajjukiza enneeyisaayo gye weeyisaamu n'abantu kyekitiibwa kibabeera bagenda okuwa era nga si ye yekka bannange ne bapasa tanabo batandise okuyisa obwere wabwe ku social media munnange mbadde mpita ayita ne nsanga Pasita Mondo ng'ali ku live ng'ali n'eshana kiwala wammanga yenna agudde mu laavu leka leka era nga yalabidde nga yeerabidde n'okwambala empale empaavu ng'ali mu shooti nga w'ogirabaawo ne maama musajja muyonjo kashooti ke kaako kalengera keeru ne bannange ne bapasita nabo ate batandise okunamira abantu enesi etutwala ludda wakati amaze okunama kati weebuuze endiga mu kyaki aba agenda kuzisumba biki Mukama Katonda atusaasire kale we tweyongerayo Aneta Male Mirundi Junior munnange ne maama we era weebaky olunaku olw'ejjo baakutemu edde nate ne baddayo eri mu kyalo gye baateeka omubiri gw'omugenzi Tamale Mirundi Senior wamasinza banyumiza nti mbeera nnungi eyabadde wabula gaabadde maziga miranga na biwoobe ate nga balabye entaana eyo bannaye kale katwongere okubasabira Omukama abagumye ate n'omugenzi amuwe ekitangaala ekyolubeerera era amuwe n'emirembe bambi egitaggwawo kale kubanga tetusobola kugamba nti amusonyiwe ebibi bye ebibyo byokusonyiwanga okyali ku nsigo kwennyininyini omuntu gweye tulya n'ogamba nti Mukama asonyiwa n'ate kasitoma l'okufa oba tokyasabibwa kisonyiwo kale bwe tweyongerayo ne Azawi ono n'omunaye nga tuvudde ku kyebbina bannange abaana balondereza ate mulowooza tebagiyo ekifaananyi nga yaakatandika okuyimba munnange mbu amannyo gaali gali bulala ne maama ennaku zino kyaka akasente kaawira amannyo kiriya akabina kiriya kwegamba tokyayina wali wonna w'omugayo era gumwe mwenna abaali bamumanyiira mu kifaananyi ky'okuba ng'omusajja munnange yo kati muveeyo kati buno obudde Azawi mukyala atuukiridde we tweyongerayo ne Dr. Sefuko Muina Maaso wano ng'asusa ekisiwe Joey munnange ndowooza omuntu okugejja nako gubeera musanga nti Joey ennaku zino munnange yagejja bwalina obuugi bwanyu wakati Dr. Sefuko Muina Maaso wano ng'ate ayina byayogera bannange abantu nga temwagala ba ekisibamu anti bagamba n'ekiwali ofumbiddemu tokiyita kitamutamu naye maama onansuseeko anti yageze buugi tebaabu balaze mugende mu bunyweko omugejje ate bugeza buli wamu paka ne mubwongo lwakuba nti mu bwongo bwe bugezaayo wasigalayo mazzi soka tuwegendereza levo y'obujja eyo oginywa bulungi nnyo ng'ebipimo tobisusizaamu yadde obikendeeza bw'ati ate munnange Dr. Sefuko takomye ku ekyo n'ayingirira n'ensonga za Suna Ben ne Nambwayo Muina Maaso ng'ate akalakata Suna Ben ne bannange nalabye bakyala bagumu ono ye Nambwayo Mary munnange tebimufaana kuba nti n'omukyala mugumu naye maama omukyala ono yakalanza nyumba managidduka mudda obulamu kintu kikulu nnyo kintu ky'amaanyi nnyo yuyo y'ayina abaana alemedde mu nnyumba omusajja mumalirivu bitya asobola n'okumutta bannaaki naye maama omukazi ye agamba ennyumba yange Suna Ben oli musajja tuva afibi yakubuuka n'okuba omukazi mu nnyumba n'olitaba bawunsa n'abeebijambiya ne bakoti oda okufulumya omukazi wo bwemwakola emikolo n'omukuba
Dushi storage. Dushi alimu content. Nini nalabi sinapela. Chidi nelo director chino chiganda cha DJ la DJ vichin. Bwenku zakeno ewa Gloria Boogie bomu nage abantu abumba nyivu bagamba nedda mwana gwe echa mazima obadde osusu kuna mira abantu mbonga agenda ku stage yenanga yegala wegazi mugayina abula kweyambulira na ku stage choka munage atongere okusa emibiri jaffe ekitiibwa eneyisayo gye weyisamu n'abantu ekifaananyi mwe bakutwalira mbu era wenjogerera ye Gloria Boogie mbu akatale kamazo okugwangate ungenda owulira video na machima chiba mala abantu okwesonyiwa jwao ya mukunami obofunye taito yo mukunami a oyambale ngo ye mundalaga mabina merere kukunguru oyambade ko just katimba kitegeza olina choyolesa chotunda olina chotunda era neba tiktoka neba tiktoka bemula babevuga wallahi billahi dalai bape inga down under okufuna ze moto kaze bavuga okusa mu apartment mu basula. Gwoza TikToker wayo gwoza sima you my lolo model you my everything you inspiring me a lot koma nyoko mubuza akola muri mu chibombo clad bape inga down under down what down under bwenzi ne bagamba ko deno deno toyogera bo tobogera ko bambi nze mbanda ba ngabagenda kuochia. Muba mugenda kuochia bino bintu mwana eno internet enje bwe internet jeera bila guno da mukabina no nyenya kabina no not knows na mapia no banga kubidwa mmandu. Ensonga za Gloria Boogie abantu abamu basanyufu atabala banyivu bananga abaana ab'obuwala omusajja takulimba limba mumpereze ebifaananyi byo omubiri gwe yeekaalu ya Mukama so guwenga ekitiibwa bwe tweyongerayo ne video y'olunaku olw'olwaleero bannange tuyige okwagala bakadde baffe nga bakyali balamu maaso wano ngenda kuba nga nkutuusaako omuvubuka eyakoze byonna bannange gwe wenna alina kakisa ng'olina mami wo oba daddy wo nga bonna balamu so kulaba akatambi kano. Na ujo mwe cho kuhiga. Tudeo ni situezi. Nizikuwela viza bakade. Mwini dafuna yo kade. Siganya sente za gulamu kuka sezoni. Yeno na yegu bajeti yange ye mituwale kumi. Mwala mutuwa achiri inga muko. Hey, na nyumiru wa muko na yenga haba. Na haba la kade tetu ganyi inga haba zata. Haba la haba plandi mazaz. Elawe ndio chijuisi na mutelede muko. Aisi. Hey, anyumiru weko na ye. Uchitegi ila wana mara nune nune koko neka ice. Hey, chivu mba atanda vye nganchu wata kechiri. Wana ina nabonye bonye ne chiri. Aha, ulumarango mkazi ajia kufumbile mele omutali mwenyu. Tayagalo yogereko musumanyo msajia kompule. Nga ndeka, mubye mfumbi ya olami omutali mwenyu. Chiri we chitahide. Adela mwabambuzo mchala aliruda. Banda yo mchala nafuna kadama. O mchala alimukola. Elebu lisizo na kanya kungamba. Baba ya yongeza yo contract. Uchitegi lakati nze nkorenti. Eh? Mama wange tali. Aha. Elebu enti ungawe munda mama toke ngani mugasa anikiroro. Anti munangi. Mama tali ya mchere. Singa kulia matoke o mchere. Aliyakoro anaku. Uchitegi, lala matoke mateka kaino bako. Lala mante siri Muganda. Na ena sani kidegali. Nenga teka kone gato kota. Atena ganyize bulungi no baida we. You're joking. Ele sawa yoku jula we tubu ya tuse. Nenso kaneleke. Ya, wenzi jaya maso wani we. Na nenga limu 5-star restaurant. Chitaba dewai. Choche chitali hivyo. Choche hido mbanya. Kazi watu mami. Na mutegeke devulu unji. Elabu entio. Nemutela koko tuchele tutonoto. Ateno kaba deka basi mati number one. Eva kubino. Unogwabi uwewe kwe musiva ko. Kaba deka basi mati. Netoke ngeira wuri daba. Nero wapumu chano ino yangu ziza matoke mato. Saga tegede. Na ye anyway it's okay. Asta. Ya galide ye ya galide. Le mujuri le chibumba che. Ye, atenga chivo maboyi. Chaba de chigwa supa. Mwah. Ho. Ay, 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 ay.
Amade kwa huko nafade na fumi deko kawo wao. Nga anta nitabise mwe nyama. Kwa mida hicho nende suma nje na jikopa. Na hicho nende chile. Hicho mani ye ya nyumidwa. So andage. That was it. That was the day. Bwetuwe yongera yo no mwami Joel Ssenyonyi ono no munangi avudde mu mbeera n'atabukira aba masomero nti munangi mukisusiza mweyisizaawo we mwali komi okukanda munangi abazadde ebisale mu bakande mu mwisoka mbasaba school fees mungi ate mwagala ebikozesebwa byingi ngate bya bei kati ne bifundikira nga abazadde abamu balemereddwa okutwala abaana ku masomero munangi olw'obuwana n'abasomesa bwe babeera baagala ate kusomero mwina maso wano na mwemugenda kubanga mwewulirako era zi week abaana baddayo kusomero era buli kiseera abaana nga baddayo kusomero abazadde babeera mu kukaaba soka zi tuze tuzoogerako mu paalamenti ne tugamba minisita w'ebyenjigiriza Kyala Museveni nti naye kiki ekigenda maaso abazadde abaana nga baddayo kusomero fiizi bagenda ne gipaaluusa neyongerera ddala waggulu ati mwavute kufizi, waka kakati mwana, leta seminti, leta pembazi, leta sengenge, leta sifanya tayozi. Pandangi, amana, panja kusuma construction, ni waja kusuma SSC science, nili gala. Mwachu wakalo kawu, wiliza, abazadde. Waka mili chujio, ilime ya vifako, abasomeli ya gafako, na kula vika agala. Nili wakalo kuilo mulanga, banyini masomeli uwe wawo, na mwina bilu ziki, zo kusasula, mwina kusasula abasomeza, atemba sasule mbunji, mwina hivya ilu kwa sanganya. Ni hati, chile eneti, ikono mwina webanyika, naba zati ibanyika, tukedele inkanya. Kule mwina kusama bitu, kwevita tegelitika, ngesuna hivya ya gala utani kawa hardware. Kwa kati mwina hivyo, ndo usama biyaji. Hawa na wajenda because iso kusuma mkidasi. Kwa nani, tuwebelele munga, tuwebelele munga, tuwebelele munga, tuwebelele munga, tuwebelele ensonga endala era abaana nga baddayo ku ssomero ensangi zino mulabye accidents zeeyongedde abantu bangi bagwa ku kabenje ku bubenje abamu ne bafa era nsansira ab'enganda zaabo bambi abafudde abalala bakunca n'abiwundu malwaniro tuze twogera ku nsonga z'engulu zaffe engeri gye ziri olina gye nakuba n'akuba ekinnya emotoka ne yeefuulafuula ne bafa n'ebirala so enguudu bano bo balaga nti tebajja zikulaku. So kwa mtumino kutete zede mbunu kubanga kukakumeje ya kusebile chapi kulambu kubanga bete kukone wako nima nubanga kwe nisonge zuse zibaliko kakati kutugeze mbo kubira begende za kubangu rusi awadubangu gandima na chibegende leza so kwegende leze nga mtufuga kubanga sile tiso zisuse nesanji zino kwebile limu Enanga n'omusawo omutendeke ate era ng'akola n'ekitongole kibayita Bright Future Experia Unique Manufacturers of ebirungi. Kikola eddagala erya habo nga lirya 100% natural. Alina osteoporosis, alina rheumatoid arthritis, alina ebirwadde eby'omutawaanyi bya joints, omugongo, afunye accident, bannange byose eby'enjawulo. Kadiyo kitegeeza omutima, fascicula kitegeeza. Olina omuntu takyajjukira ebyavudde oluzi yeerabirayo alina abuzimias memory loss olina omwana takola bulungi mu kilaasi bannange omuliza akyankalana eddagala likola bulungi ku baana kinamukatika kano tubayita prostate relax kano akaddagala kayamba abaana okutangira prostate cancer kabayamba alina prostate enlargement bannange olina kansa atandiikiriza ali mu stage esookuba ey'okumi mugambe oba sisitawo oba brathawo oba mukwano mugambe ajja kusangala zikano tagenda kuddamu kulowooza ku ebyoddwadde enkwaso ze tezimala kamuyamba okuyingiriza enkwaso zino kukyawo bannange tuna expo amaani waba nga alina enkwaso ze tezimala kano kayamba okuyingiriza enkwaso ze afuna pulima kya ejaculation waba tuse musawo amala mangu kano kandida oba enhanced bacterias.